Wesbebili. Utele vocha in program Wesbebili avali ku WhatsApp na Facebook. Comments za move, of course, nzidaba na ujagenda mudachi kazi ya sembayo. Tujakuwa yanga tufuna edozo, ujakuwa yanga tukubida kusimu, note msamva. Yes, note msamva mnana, mnana mnana bimunya, mnana mnana muenda, ye ya WhatsApp jijokuwa yanga. Okoze sabi, ujakuwa yanga, nesimu jijokuwa yanga, kubwa kubwa jakuwa yanga, wajikutele lako. Tucha alikunsonga, jifaga ukubaliza, ye kwa atagana ya mawangabili. Uganda ne Rwanda ebimu ko ebibadde ebistretching zenyo the political scene of these two countries kweranga enkwatagana yago egenze gazira ddala ensalo zatandika nga ekisaga na kubiri wiki biri kakane miezi ziwerede ddala ne gulwawo okolumu era ne wano okuba signing ebiwandiiko yagulwawo ko sawa busawa era ni damu ne galwa bichi ebili mayega bitu talaba nchai ne honorable Hussein Chanjo honorable wetugene de mukumulako nkubuze ekibuzo essence oba makulu agali emabega wa president Museveni okusirika mu button gategeza ki makulu kyagaliwo busoberwa na okusirika kwa Museveni kuyambye ku okay obuka kandi ka utalo mwangu Neji bana gine yone singa lwande ne sigala ngiyugira bwitu mabu zikengira mu na kuzino. Budde bwa kutuka barwana gani. Benzu kubana yina ku bizina bera satu. Kugamba mabu kugwa omugala gaite gaya ngano. Nenga bagya chukoba. Bazi akulwana. Ekintu kuba lakisimanya like, swachogene mu kitundu ekisooka nti President Museveni erata wabulwa naye olowooza kiki mu nsonga eno. Ekisobola okukakanya embeera okukakanya embeera kubeera bamazima n'amazima tebagasanga bagombombi kuba beegattako okutta abantu fukulooza tukuzaa wakuziddwa wakoleddwa okunoonyereza okw'amaani ne tuzuula ani yatta Habyarimana nzuula ani yatta Abanyarwanda basinga obungi ntuzuula ani yatta Abasiraamu mu Uganda ebitoba tuna babizuula ebigere okubaako embeerebezi Era nze bwe ntuma bwentu mugalubundi zange njirabayo. Omutawana ngula. Muntu ayinza okugamba you're becoming a like a prophet of doom. No. No. Bingi byeziraga bano Uganda mukama nanyomba libutuukire. Bingi. Nze nagamba. Wetwavira tugenda tuvugamya Museveni kinana mu kyenda mukaaga. Buli muntu atuma mu busiru. Bakanyihamba. Bamusiga. Babi anima, babi sije, bonna batu wabanga nga basiru. Obali elu bonna wabali kukuda wafi. Tewebu za lwasi. Nolu chungi bendu gila, mbama bibino unyeli zako, elanga mbika kasa. Nisunga lwasi bwe mbalu bio gila, bibao. Mwishu mungu wake ishu vichi vichimu, kwa hiyo malu kubao, temuko miyawo malu vozi gangi. Agimu yake jema vega, Enako zwaluwo muntu yali atambuza ka video akalaga binayogera omwaka gumu n'ekitundu oguyise ne musanyukira kuba yazukusa abantu kyebalaba kikipya kyabawo dda ozobyogera nzize mbyogera mbiddambuzi bwekityo bwekiri mukamwange Okay, nga tukyali ku nsonga ez'enjawulo ezize zikola amawulire ate era zigenze ziwera ddala na zasabiti katugenda mu bbiri okubeera nga embeera y'obudde ekutte wansi ne waggulu si mu ggwanga Uganda lyokka naye n'amawanga agali the Great Lakes region yes okusinziira ku kitongole oba yes ekitongole ekikola ku ntebeza y'obudde ensi yonna kigamba nti amawanga getolodde the Great Lakes region gayinza okubeera nga gakaabya kajanja kuba bo kye balaba nti kino kikyali kituuza amawanga gakyali mu buzibu nnyo amataba recent kye twalabye e Kenya kyekimu n'ekiri mu ggwanga lya Uganda ekibuuzo ekisinga obukulu fene waffe mu ggwanga lya Uganda how prepared we are Sigwe gusose, atela sigwa kubiri, atela gwenzo kuwela nga sigwe gusembi. Tuina ministries ze njawulo, n'ebitongole bya government ye njawulo. Ebino kuwela nga bikola, okutekera tekera abantu saako n'okwerinda ensonga ze njawulo. Bannayuganda bangi bazze bakaaba ensonga y'amataba, okuyinukuka kw'ettaka oba ettaka okubumbulukuka, ensimbi nyingi ne ziteekebwawo, ezimu ne zibbibwa, allegations. Twagala twebuuze. Ahead the preparedness oba okwetekateeka. Are we just in a drought of planning over twinzo kuberanga twine bilala byetutalaba honorable je wetogera kati abantu abenjalo bazze bafa bundi bujjo budunda n'ebitundu ebiliranyeo e Kenya
Is it Pokoti? Yeah, I think. Nacho chechimu. Yeah. And songa njaganyo kubesinge wafe e Uganda. Where is the problem? Yes, we cannot evade a disaster. Na yobu zivu, honorable, blaba wa ngembela yobu de chuka chuka monsiyona. Nsongo nchandika wendi. Hmm. Nti, pio ebigo butalase. Hmm. Oyenzo kutabijenisha government butelevo. Hmm. Nye mungili yoku eto odoga. Josa government nujinenya. Hmm. Katuwebu uze. O ministry namba. Kula kupigo butalase. Hmm. Nye bujiti ya yu yenkana wa sengo ojirondo li. Chokwe, wabu avantu expert, ministwe yu. Mm-hmm. Ava kwa kubigo bitaraze. Chokusaku, biche bikole buwa, nge entasa genzo kubwa au. Mm. Bitunoneza kukwe bibi, mwabu bisa tumutambuza. Mm. Kati, senga ogena ministwe, eze bigo bitaraze, mwanga gete sifeso burunji. Babu yela baina ava kubu. Babila baina budget, if you go to Tarazo, Trinabili University, this is over Tamara. No, Uganda, it's strong with my center, about Kusako, Kumiji of Mumuangua, and Pesanga, whenever you have been, we got the Mulansa Saki. Okay? Kusa, we know, truly, we are about food day. In the group to him there. Babaji baina sende mingizi uba kwa lako. Hmm. Kwanga entababa malo ukugwa. Gomezi wile kakatubu wako. Ukujida vili zangi yamba kwa mtu. Hapa fili dwe viyabwe. Elo chile kumisange kutata likili mbulu kwenguzi. Bogwa wenje gangeyo. Boga singa kwa gala kumanya. Ngeti jiba gendo kuba msende. Hmm. Elo chiba tunulia. Kukawalua basa yukangi kikenu wili. Elo sende baziba. Kuba gambe ntwa wawu sende, basengula abantu wabo. Niyo basengula batu wala batu waka abantu, echiri andongo. Niyo babu batu ukayo, balu balu mkubona abona baka futu wala kudai wafu. Hmm. So wawu mente tegele kati ya aliko ze, kukufune taka, nyerugula, nesengula abantu wabalu mpune vimu, entabo yegovu likasewa, mbaba batu wala mtube fikia, basengeyo. Niba nabira babikora program sente babanzibe. Chobola ba. Tumuntu mbeye chawanga tudongo. Abaga ba chisuse. Muli babbi. Nibi komo kaka. Tudongo kaso kila ugera. Umaka kuyiseo. Nuki tundu kumpi. Tori chikole bwa. Kali nibi bwa ebi komi chalazi. Bashimani mese kwa nasimla babanzibe. Ela tijagenda wechito, apapo jagenda maso, nga wafa. Kutusa, uluwali joba, nukatijira, urungu wafa, ntu wabo, wakayambako. Nga tufideko kusaidi ya government katono nyo. Waluwa ila, John Adenjo gira kona yogerile chitongo cha Red Cross, mchara Irene Nakasita. Yeah. Yabade kona inatutegeza na government, even neva na ya ofuzi baina party jiba playing. Baga mba abantu aba region yeyo. Temuvao, baga la kubba takali ya mwe temuvao. Do you think evi ofuzi na evi ingedije vile semu disaster? Ukubeda anga abantu evi wako siza dada. Bima, kwa sata aga la kubayo. Chalwalu chupu mkugambi. Government ya vena usuluzi. Obuguli taka. Hmm. Neko misingani taka buweri guzeko. Mbibu sende nyingi, ezi guze takali ya kwe. Nibagira masengula abantu. Okupaji babajia. Mbibu wifebe pia. Mbibu wako nusende kutunu kutandikiru wako. Ezi mfebite ya hako. Nibanu, sende babanziwe. Kuangela. Mbibu mfele, mbafungi ya nibagamba. Tuwajua leo mbugo mitaraze. Nsonga zaali za biwa bubi wa wakungu, hawa kumusonge hiyo. Ewa mbubigu wao, wewe la wafanyuko msa nusi. Kwa wakena ufura msa hiyo. Ok. Yeah. Note msambu, mnana msambu, ta note, avili msambu, satu mwenda, inamba yesi mkogendo kuwela ango itane, kunote msambu, mnana mnana mnana, avili mnana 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 mwenda, kwa ina WhatsApp, kujo kuwela anga, o ita, note msambu, mnana msambu, ta note, avili msambu, satu mwenda, kusimu kujia kuwela anga, o ita, kwa vajia kuwela, vajia kutela ko. Njagara ngeende ko, briefly, kusonga,
ezenjawe nabe njawe kuza kona lebo mwaka nga bweguta amude briefly nga wagula vye vyo kweli nda in just a brief kuba tusigaze na kutono nyo ate kwenzo kweli mundi kwa foguseme yo mwaka gunu kukwela nga tumuchaza kona lebo briefly okutono ulira yo general perspective nga omwaka generale bweguta amude vyo kweli nda vyo vulamu nesu nga leta nikenza kusonga ya security briefly omwaka nga wagula vye Sisi wadimu vituli vingi. Elanga buzola ba. Okutuwa kwa abantu kubali kubaziye nyo. Enako vino kubali ngo kukakana. Apele kugamu. Mbali ndaba mwuge. Waluwa watimu. Abagenda. Mabata abantu. Chitufu. Babatimu vituli vya uba. Nakasongola. Nakasongola. Katu. Evi wiko lebuwa abamu. Kubampewa lumgomendi. Masibano nyamu. Kuongeza sana jasho chukicha, baadhi ni barua mise, mbaya chukicha. Nenzi ndoto zanti, ukubwa kwa ufundi sio dobo ziri mpaka njia, njava kuli wa government, mengi government, adam tu shabola bategera, abala bategera, nini tu shabola baga mbaku, wangu bata, ibatia. Okay. Yeah. Ensonga yebyo kwenda kujja okubera nga bize bisajjuka buli kaseera President Museveni yemu ndoza tugambe ekintu kyabadde yesibye kennyo nti yesibye okwerinda akiriza nti binywevu yeah kiraga ki okubera nga owning a bragging rights about security na janga buli mwaka ja ebyokwerinda biditorgetinga now and then ati kati buli kimu yakeddiza kati abalabi bagambe bakatukamu nga polisi Awa polisi mwengi wakamu. Fukwa mwa hako, akulenga waya gala. Yachi waliku. Sawe. Polisi kachako la yusunga watu laba. Mwabalu polisi hati zikumwa vama jie. Unabu utambula polisi jona zikumwa vama jie. Shia gandu polisi. Yagwa mu omitimo kukurwa, omuru mkwayo. Kwa bajiri njiri ya dani wajumala mwa mbani. Abantu amalobo zivagava yonyonga ba blaminga jeno kale kaihura yaliko IGP miyake juwela na leta jeno Oki Martins Okoth Ochola mubufunze do you see any difference kubali ili tuwa nina spate of murders kidnaps uvya Ochola ugerachi mbade manisi chako ugerachi akukola huna lebo gulaba akulachi mbulanti akulachi ni Bumwa kabogulo msinga wa mauli baba gam. Bwabera ene chukola bamsindi kabuelu ne bakola mzee. Oui. Hizo na biku agantu kyata okula kifala. Kile cha agenda kuchusa. Ebyo kwindo of course bina impact okunene nnyo je tulaga mukalulu. Tuze tulaba ensanje zino kumpi buli after 2 months oba 1 month. LDU na amaje By recruiting, yes, ne police recently, kumitano, mutwalo. Yo leo kibila mkoso. Anyweza biya kweli, ndagamba, jetulaga. Kaila chabiliza. Biya mulema. Ewa biya mulema la diatake bisoba. Ewa ukweli natipisa diya mkoko. Kwanga wakimu, bali munda mkwa mentiye. Bewa kuhusu chata ya gala. Kwa yu msibe ningumu, katika wapwa, siya abata. Niaba watu wa mungu mentiye, sotuwa gala mwenyeze ugunji. Kwa gamba wanu ya kurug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 u
briefly tuze tulaba the political dominance, the influence okubeera nga yeyongera ku side ya Robert Kyagulanyi Ssentamu ssaako ne political figures ab'enjawulo aba opposition. Mu mwaka guno bwemuba mwekubyemu torch, waba olaba evaluation, how far have you gone? Ab'opposition bakoze nnyo. Waliwo emabega okwerumaaruma nga bano balumagana ne bannaabo ba ne politiko zaako nga bwetusobola okubaggyamu empisa ey'okwerumaaruma. Kubanga twasi twerumya erumye tukola bulungi. People power bw'ekola ku saidi ya kkono, people's government n'ekola ku saidi eya ddyo, DP Block n'abasigadde ne bakola ku saidi ya wakati. Ne tubula nga ffenna tulwanira wamu. Twetubula nga basambi ba mupiira. Waliwo emikono egikolwa nga tukasuka omupiira, wabaawo omutwe ogukola nga tutomera omupiira, wabaawo ebigere ebikolwa nga tusamba omupiira. Kati ekiwaddewo. Ky'oba olaba nga kati Museveni ategala adduka agenda asanga obubwene e South Africa. Abaayo abagambe nze nsinga. Awo tutambula bulungi. Bobi akola. Besigye akola. Pulezidenti wange w'essaalirwa akola. Ne Museveni naye akole. Kuba luli yalowooza nga kyeyajja okubeera mu bwami yekka naye yeekanze. Era olw'amagezi bamugambye tugende naffe tukube ku kampeeni ebweru wa Uganda tukumanyire abawagizi baffe. Ky'oba olaba nga kati yunifoomu, obulo bibunye ebulu bamu bakola byabwe okutuukiriza ekigendererwa kyabwe naye nga byonna byonna bikolebwa. Ko Kyagulanyi akutta omugwa yawalawala mu Museveni. Kyekimukozesa ebyo byonna ku Kyagulanyi. Do you think I space mu diaspora my Museveni kuba kakati amawanga g'ebweru gote gabaamu ffujjo. Alinayo abawagizi be nga bwalina mu bawagizi b'e Uganda. Kyakalina eri bwe buyinza obugaana Kyagulanyi okukola kyayagala. Enjawulo ekirimu. Agamanyi Kyagulanyi. Echad, do you say anything okulaba nti yes abantu babanja nnyo okubeera nga mufuna force oba okubeera mufuna ejje erimu erikkiriza awamu okubeera nga mulwanyisa omuntu gwe mwagala okujja mu bukulembeze. Honorable, gye tulaga mu future olabawo okugamba nti mwena mutule ku ntebe emu musalewo nti tugenda kukola kino tulete omuntu omu. Bwekigenda okubeera. Tetusuubira birala TDA nga bwe byali. Tujja bikola bulungi kati mulundi guno. Era bigenda okubeera. Nkakasa bannayuganda tunaalemwa bulemu naye nga tujagezaako ekisoboka kyonna okulaba nga tufuna kandidati omu agenda agangamwa Museveni bwe twaba nga tukkiriza nti akalulu ka mugaso. Ebyalemesa TDA ssaako n'emikago emirala muze oke mubitunuulye oza mubigonjodde ssaawa eno babiri. Bijja kugonyoka kuba bwe tulwanyisa naffe ennyo. Luli yabanga n'amaanyi mangi kubanga ekyonna kyebayitirira. Naye ka tulina obulalikiri. Oba muliraanwa wo namusulaasula. Ekijjo munafuya. Alright. Noti 7875 noti 2739 ne ku noti 788 248 9 ya WhatsApp. Agency sokusomera noti 7875 noti 2739 kujoga okubeera ng'okuba esimu live naye tutegeere ensonga yo ku bintu eby'enjawulo bye twogeddeko so tuwa naawe eddoboozi lyo kasita obeera precise and concise tugendera ddala butereevu ku nsonga tutegeere naawe kyo ky'olowooza weesibe bbiri nze Joseph Namwezi Haji is right na mu bino mulimu ababifunamu wadde yogera ku nsonga ya disaster I think waliwo omukulu Museveni ye mukulembeze asinga obuli bw'enguzi mu nsi yonna okusinziira ku ranks zange lwakuba tompadde erinnya. Waliwo Haji Hussein Kyanjo mulamusizza nnyo okubeera nga alambika ensonga butereevu nnyo. Kigwanidde okubeera nga tukitegeera nti mwami Museveni asigazza asigazza busigazza ssaawa okubeera nga atuviira. Kye tulina okubeera nga tukola kwongeramu maanyi na kubeera nga tumusindiikiriza ajja kubeera ng'agenda nga banne abalala baagenda. Musisi ogamba nti mbuliza honorable tuzze tulaba posts ez'enjawulo ku mikutu era n'omu ne interview gye yakoze honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ku nsonga
Yes, LGBT, okay. Njakubira nga nchimbo zampe, yes, his thoughts. Ok, producer obo ina, apakubia masimo solo kubira nga Ovampa. Hello? Hello? Hello, webale kubira kwa mkama wange. Kale, sebu, nao kulaba, njokira kona nilo sizide wa sebu. Hello? Tukulira bulungi sebu, gena mumaso. Oyogera na msaja, kwa hita katero kaya. Yes, sebu, mkuru kato. Nze nebunja nyo president Museveni ugandi na sabi anokunguzi ngeate mbuze tandikirafu ye ruache mbera buwebanga etuse chitera ukubanga umisela vyaka uruwa ya ya nanyi rasende nazila wa politika wa kunye sente mbona vona ruwa ita tachikola mbisela nga naka lusika naba kutoka. Okay. Alright, nsonga yo tujifunye, okay, tujifunye bulungi nyo. Okay, Robert, otegeza no gama nti mwai Museveni China okukola akolenga banne abalala. Ate obuyinza kuba Uganda si ya NI, for matters of language, neda. Hello? Hello? Hello, kakati, mbuza lang. Ani abuza sebe, ilo sinzi dewa. Mbuza mbuza chibi ya liwa no masajja. Yes, sir. Ono yekiwe alimasajia kakati jenguza mburi jenguna lebonga yogea kuchawa amataba gana agaji uo njibase mkula abandu orupa agayo kupa bake takali hapo kenga abate yenga yali mkule mdozo wale roo kichichi yandu vatakula okutasa ugula mbua abandu kasi njibase mkula abandu amataba gafanya ugula mbua abandu wa singa. Okay, ajatu wa recommendations. Yes, ndo zibade ulidabuli, zitomu uliriza bulonji. Kwa statement, nzaji kwa zesiye. Ujakuwe ranga, atuwa recommendations. Ndo za chio singo kuwe ranga wetaga. Hello? Okay. Yes, lule Josepho, olimatuga o government. Huna nebo mweba zanyo kuwe ranga. Aja okulambika insonga. Nze chensaba mwai Museveni, ave ya tukirize bintu ya ze asubiza. Yajane 10 points program. Kakati even the one point program hizo kuwata charge dini. My God. Agamanti nzifa awe matuga, bombo, fenapo, etulitu bako na ima M7. Kwa seza nyo familia zaba luani, bitundu, ebienu. Tumusaba aveyo, aveyo kocha akula kwa bazei wa fe, bafi la montaro. Nekati abantu nula bafuru figa, ba Catherine Kusasida. Batagena nga kwa wadina mnusiko, ngaba mzei wa fe. Gabo bali kumusia mbalia. Ndooza yesawa, alikirao kutukozesa. Joseph, message yo njifunye bulungi nyo. Okay, mkulu ugamba, lwachina ye president tatu vi, my God. Anyway, ndooza maloza asinga muka uli. Mkambu. For matters of language, waloza endeka ovulesi, okay. Waluona gamba, okay, this is an allegation, ensonga ya Charlie Gonza ni M7, beko bano kubba, enteza fi. Acholo ato bululu. Okay. Hello. Hello. Ka. Sebo. Okay, bwe wakubye sebo ja kuberanga ovira oba o muting a TV. Hello. No. Ayagala okuba tewe ulire bwe ulize kijja kuberanga tachikola tujja kuberanga. Tukujako bujanga sina genda honorable corresponding ako ku bintu ebimu waliwo yes Apollo Ogamba nti echaba opposition okubiranga vegata wamu okogerera wa M7 chechimu ku nsonga za singira dala obutayagala njagala ombulize honorable chichi chalowoza ku vision obayikolesewa kwa president okukugamba nti okay bili abili mugumwana atukira bajja kubiranga tebachali na manyi akirowoza coach okay tujja kubiranga tuchitunulira robo dendo za wana but soke tutankia dalane kuoyo agama nti yes president M7 za kai kalulu tuwetuge na mkalu kabili kumina mkaga na agama by 2021 opposition ya kube ranga enafuide dala uvanga teri iwo nga tugenda esawe uje tulaga mbili habili mbumu do you think inzo kube ranga echiloto chochi ya kutu ukiria alti kakati okubana fuiza dala okubana fuiza dala kwa hivyo kwa mwami sibe ni vigambo nti ya vio gila ya viko wako. Nye suwe tulitulaba. Guwabu zecho olaba chi. Buwa wakama nti utosa nyo opposition mbili ya vili mungu mungu. Nakatu mbili kumi na mwela katu mbili ya vili kutu kena kuyi jira vile shoni. Mbili ya vili.
gulaba tisigenda maso siya kungeri gulaba abugutana mukati omuntu yali agana okusanya opposition ayinza okubeera ngaabugutana bwati kusyalu nokakasa kyeyali ayogera era okyaba lwatu kyeyayogera kimulemeredde ensonga lwaki kati agubeera byetukola songa lutufu twagubeeranga ebibye afuse reactionary waliwa buzza ku nsonga ya recommendations ezebududa how we can handle like the disasters nsonga ngeyo sebo abadde mwami kibe kibe nze senga nze mbadde mukulembeze nalibadde na programu etegereka ministry nga ne ministry erina bajeti etegereka okulwanyisa ebigo bitalaze so si okubeera nga tubuukira obuwulize ate mutundutundu abo bantu abali ebududa si bangi ate teka kusobola okusenga weriri kati kuba balwanya square miles amataka square miles lwaki babeera square miles nga tebasobola kutundako abo bantu abali ebududa tebayinza kusenga mu miles sukka ssatu nga bafunye ebibanja binene njagala okutunulira abantu abali ekanyarweru ngugena okuyingira embala balina gye baava basengawo bakebe enkubu tuli abayiganya ate tebakyalina kyebabanja gavumenti lwaki ekyo kisoboka kukolebwa kubebuduula lwaki embeera bugwe bundi buyo mbeera mbuukabuuka buusibuusi kati bagambye nti mwami ekyo lugyalaze ebundi buyo nyaga kudda nga bwe yagenze ngaababbi bamwesoose banyage sente tosubirayo kipya tikipya musisi yasini yakubuuza incase oyaga kommentinga ku interview ya SM Lwakuba Kyagulanyi Ssentamu gyeyaddeko e South Africa recent ya SABC oba Sabat yadda bambuuza ekibuuzo ekya about the LGBTI oba muze gwokulya ebisiyaga simanyi engeri gyehandolinzimu oba wakirabyeko naga nti I support ayinza okuba awagira rights zaabwe okubeera nga baba kukuba they have their rights kyogerako kyonaebwe is there an impact gyekyamuwadde ku interview eyo no abantu bangi balowooza baagala bobi wine agambe nti ba homosexuals sibaagala sibakkiriza njagala mbuzi okulabirako senga kyanjo atuuka mu gavumenti nga epurezidenti okay bwamala okulayira obutale bw'embizi abukola atya bwamala okubayira ne lubulwala agikola atya azigala tukiba nti kyanjo musiraamu nnyo ayinza okugala ne lubulwala oba okuba omusiraamu